No. Because I have no driver today. You can park near here. Yes, Since here. you don't have... Here where you can see it. I have bodyguards. Don't Hey. worry. Okay. You're an old man. Baba. Wazira nsonga baba. Muna. Wazira. Thank you. Morning. Yes. On the names? I have many names. Will they fit here? Position. Ekifaananyi kino tugenda kugezaako kigeze Contact. ndaba si kyekyo tugenda kigezaako oba sisitemu ena ekikiriza naye bekigaanyi ebimekanarawona bakwadde namba ngobadde oyimiriddeawo hello Twefini. wanyise bwe Wanyala. Zono nengenda wa. nati looya naye ekirungi Enteekateeka ngenda kusooka kusinkana bakansala bange abava bitundu byonna ebyamukono. I, Hon.Muyanja, being the returning officer to Mkono Electoral District, pursuant to the Local Government Act, Cap 138, declare Muyanja Ssenyonga duly nominated as a candidate to contest for the election as district chairperson in Mkono District. Congratulations. Thank you. Mu kifo kino abantu kye banyooma ti omuntu nga mbadde nina obusobozi obuwangula obw'emupyata okukkiriza okujja ku district mbategeeza saavisi zonna abantu ze basuubira teziri mu parliament ziri eno mukama nga akuwadde omukisa okubayambako mu byobulamu eby'amasomero ga primary eby'enguudo amazzi amayonjo ebyo byonna obisanga eno wansi yadde gavumenti wansi eno abakulembeze badduseeyo nga bagenda waggulu kuba waggulu yeri omugaati eno ate era ndi mwetegefu okuweereza nga nkolagana wamu n'abakozi ba gavumenti okussa pulogulaamu za gavumenti zonna mu nkola okusakira disitulikiti wano mu ggwanga n'ebweru waalyo naye n'okusinga ennyo okulwanyisa ekibbattaka n'obuli bw'enguzi. Local government natendekebwa nga nva mu Galilewo college eri mu ggwanga lya Isirayiri. Sisoose leero mbadde president w'abameeya naliko chairperson ba town council zonna mu Uganda okumala emyaka 10. Kye ŋŋenda mu nkimanyi ng'ekijja okwatamu ba technical ate ng'ekijja okwatamu ne ba kansala ab'ebibiina eby'enjawulo okulaba nti muggusa olubimbi ku
kuba mu local government tetukola lwa kubanga twagalana, tukola lwa kutuukiriza obuvunaanyizibwa